Ali kumukwalo msenge kubuza poka subile olivulungi senga nanyi ni bilungu atenga senga uwaba selebu. Nino mchala waneno gwentu deko na ye. Tugenda kuba togela mko na ye mpola mpola. Mpola mpola. Tumanye. Abantu mukwano baguita mbacha. Gwale yongo olumi dwa nyo onyore dwa. Olokuwa bakuchaye bakulesewo oyagadde n'okwetuga. Tewetuga. Ochaye nayo option endala. Ochai na option ya ndale chondishua. Kati, bena mgumu woli, omayeti no, tochili muweka. Banji nyabali yeyo, neyenga wala na mgamba anti munaye, kwa tolukumi loge no nyomu amazi. Tukwani liza nyawu. Nande, saa super sanga. Ogenda kwa gela kwa nyo. Kali mkwano. Baku iseka ni mkwano. Amani ya gange, ba mchita Bushira. Bushira. Nyinyaba. Nisa nisokula ba. Nango kusanga senga. Bushira. Anjo. Omukwano gwo. Yenyaka. Okuva waweza emyaka 18. Omukwano guze gukutambulira gutya. Omukwano. Mm. Pentandiko omukwano banange. Mm. Oh. Oyinza no situkano duka. Kwa omukwano buli omuku inengeri je gumutwalamu obaja gukwatamu. Mm. Tuyombwa tuza na kunyumiza janeye eyo mukwano. Ogamba ho. Atenze sija kwa agala. Mm. Nenga te shigana kwa agala echo. Chitofu nyo. Mm. Abamba tuleka emitima. Ngakufu. Majime. Negufu ila dala. Mm. Noga anaye. Mm. Patina yi kantandike watu. Biachu yae. Mm. Mwankola wati nga mkola wenti. Chovula baba tuwa yae nyo kati mkwano. Tewacha ya galinda na dala. Mm. Ate umtofu wajanga gugu kwa tegu. Gwa kamenye kano gaha. Sigena mwa mutima gwange kitofu nyo. Mm. Kati jane yo mkwano byo mwe ningeri je muisa na ye yangi. Mm. Mbinyo, mbinyo. Mm. Twagala tushyalinge kone yo jane ye mbi. Osanga wali ye ne no muntu nga naye ali mu mbeera ate gwe je wayitamu oba jolimu. Naye agumira oko. Ate na mayanti si kya lubelera. Genaita mo mpangu, sinza jita andika na njimari nisakati. Tukutule kutulemu. Mpangu, ransonga weti nchi. Na jita andika uva nalimulalu nyo. Walimulalu mkula ako. Edalu nekakati. Nekakati uliina. Nekakati ndiina. Mm. Na he? Na jita andika uva nchali na mwana mto. Miaka nge mekao. Ya kanga kumina msangu. Mm. Kumina munana au ha, baba. Mm. Edaluri ya yongida kwe yongisu. Edaluri norio gamba ati omwana azanya nyo, atambula nyo, akolachi. Oba edaluri yo kubela na abasajja, kubela no bulenzi lenzi, babasanga mutoyi, babasanga kumbalaza za nyumba. Edaluri yo kubela no bulenzi lenzi. Mm. Edaluri cheryo. Omuntu nga ali stable ngeba ha omwana oyo mulawini bwaba tambule dauli mulabika. Yeri dauli enjira. Naye to wano nga teri kulaika. Mana yali hambo. Mm-hmm. Nga nda boli hambo nye ate wano. Mm-hmm. Edalu diyo ndi ina. Mm-hmm. Na ye tugende kuchatule ese tuwajiride kumkwano. Kutazo kunumi yako mkwano vyo mkwine. Nyaka 17 au 18. Oronga tandi sovuka. Mm. Boyfriend ona kuhito yako hito kabange ende nani. Ebele tutu. Ebele tutu. Hmm? Oh. Kabane kaka chilichari. Sidi yangu na ye umkwano. Hmm. Inabu kwa tampola. Hmm. Kastofu na umuntu mkamanga mkua denga mkanya. Hmm. Na ye da. Sidi yangu. Sidi yangu. Sidi yangu ngamba wendi. Kwa zo mnemba mkanya. Tabula yuka antukatono. Tawabula uka batabula kainzamba tabula. Chitofu nyo. Hmm. Na yeo baka mente inakuwele anga oli patient. Ungumi ikiliza mkwano. Weta agiwa. Weta agisa. Ila weta agiwa dala dala. Hmm. So inakuwele anti baku itakubo mboja ye. Okubo mboja nyo. Nebobola vya chinta chukunyeza. Soko kakaninga gomu juwe kakani. Uchilowozeko. Umanye stepo yoku ndako. Mutule babiri. Baba ya kunyiri zambandu. Mutule babiri. Nenina kuzina wasa jativacha abakamba. Kwa lumu gamba. Mm. Raba kuchari. Raba kuchari.
Onfuze, okoze mboti neboti. Tunyumize kuagala kwa soka. Kuagala pango kwa soka. Hmm. Kwa mpisa uvi nyondo za nalinchari uno vtobu unji. Hmm. Hati enfe, yali hati break ya mani nyonyo. Mm-hmm. Omlenzo yo masinka na mtia? Omlenzo yo, ninawe nalinko lela. Hmm. Nyankola mka asako. Hmm. Kwa tukida wansi mofibu, tukola sales and marketing. Hmm. Nikwe sanga. Hmm. Nimbea na inga ndawa mtu mulonji. Hey, na yaba sajja. Paga mbatiti, omzigo kusembeze sigi gusanuka. Teyanko la chivi nyo ya yagala mkwano gwange, kwina nitu alanga best friend. Omusajjo yo wali omwagala, omwali mwagala na moko chibwe yo. Mm. Wabela kona ye waka? Mm-mm. Ye yali first cut. Sabela kona ye waka, na hivi ni abawala we used to go out, netukola chibwe. Nemi kwano jo. Katunze muna inga simani iti baina inkola gana wakati wabu wabantu wabiki. Nemuku wanoko? Yes. Mm. Na gendo chuma nyanga chiri too late nga alina lubuto umwali. Wanji. Yes. So, mwetu te wichari, pegamba, omtima negusoka negufa, negwe kangila dada. Buwateke nanti umwali unali lubuto. Mm. Bichibi ya wagambo umami. Erango mazo kutegera nti olubuto lwaina lwa mwami wange nze gwempito omwami wange. Bigambo ki ebyakufutuka mukama wange obigambo omwami oyo. Tuwe kukifaananyi tukubire kukifaananyi awo. Omuntu yenna afuna obusungu era nafuna obusungu by the way. Hmm. Nga ali mu kubiya ndi nkubye. Naye teyali mukubi. Hmm. Kye neebazaako mukama cause. Hmm. Bwe babingamba n'entya ne mulumba yali bantu. Hmm. Kino kino kimanyi kisikimanyi nga omanyi abasajja era neyeekaza akyegaana nti si kituufu naye nga naye mutima amanyi kino kituufu neyeegaana nemugana you know what kwagaliza ebisinga n'omuwala ogende maaye okoye nje nga olabyeko already omuwala ali lubuto sirina okitegeera tojja fosinga muntu omugambe omanyi ganda bot. Gwe wali tofuna lubuto? Nali sirina. Wali tolina? Yes. Ndoza, kigendera ky'omusajja yali mwana. Nze nga simanyi. Gwe nga tomanyi? Yes. Wali okozesa ku nkola zino eza family planning? Nekaakati sikozesa. Byagaana bugaana? Byagaana bugaana. Segeza omwami teyasobola kukugumiikiriza. Naye ne mbagaza esinga nebaga omuwala n'azaala omwana. Hmm. Naye teyabeerayo yadde bbanka. Okay. Kati omusajja omwaya okwanya ddala kuva ku olwo? Yes. Mbeera ki gye wawulira, gye wayitamu like ng'oyawukanye naye? Oba si muntu yali ali awo ng'akubeererawo? Era tisi yali ambeererawo nnyo. Mm. Sina mbeera nti nawe just nali mwagala bwagazi ng'omuntu. Ng'owulira yakutuuka ku mutima. Naye nga sinati oba yali ambeererawo n'akuyamba kino n'akuyamba kiri. Bebe wa mwabuddeyo ki naleeta yuno. Hmm. Yaita kikola. Simbeera ati eyo gye wayitamu. Like heartbreak eyo eh. Nzibwa nnyo bayira we. Hmm. Kyantwalidde ebbanga okufiikinga nti ddala abasajja abaagala gye bali. Naye ennaku zino tebakyaliyo. Gye bali. Gye bali. Ennaku zino tebaliyo. Tolinasanga busanzi mutuufu. Kakati nga mmaze okwawukana n'omwami oyo, kyakutwalira ebbanga ki okuddamu okugwa mukwano ate omulala? Kyantwalira ebbanga ddene okuddamu okugwa mukwano omulala. Olwo eyakusanga yakulimba ki? Ne kakati ndoza bakyanimba. Na kakati bakyakulimba? Kogamba bibusanga kumenya bumenya? Aha, obanga olina omuntu mu relationship etambudde eweza emyezi munaana n'atandika, you know? N'atandika okuweta amakoona. Oyo n'akumenya n'omulala n'omulala kati. Ekituufu kiri nti obanga mbe nange kansoke mbivumulemukko obiwumule obiveeko. Ate ekyokubivaako si ye solution. Si ye solution naye omutuufu tannajja. Omutuufu tannajja. Nga bw'ogambye nti omutuufu gy'ali. Hmm. Kati essaawa ennakkiriza nti tannajja. Mujja nayo gy'otambudde
wakasinkana kale ng'abantu bameka bw'olaba nti nali musuubiramu kino naye ansaze ne kaakati yansaze kangambe bwente ejjo oba leero ku makya ejjo ejjo yakusaze badde musuubiramu bingi naye yansaze naye olowooza lwaki ekintu ekyo kibeerawo ekityo nga bw'ogambye nti omutuufu aba tannajja oba tuyinza okuteeka obuzibu ku basajja bano nga naawe olina ekizibu omanyi abaana abawala muyinza obeera eyo ofunye omusajja naye obeera nga afunye ka bbanka mayirawe sikirungi kuba nnyo omusajja bizibu ebimu kati kangeze bakubidde simu hallo how are you mami muradde beetaaga empisente mmeka beetaagayo like 300 nomugamba bab you know what ninamu obuzibuzibu njagalayo engoye nti nga mmeka obadde ogenda kumpaaha tomugamba direct nti mama muradde abasajja emu ebyo tebaagala biwuliza ate ab'ennaku zino tebayawukana na basente baagala nnyo sente zaabwe nnyo ate sente zaabula zaabula naye ate baakisusa tebakyagabirako ddala tebakyagabirako ddala oba owoyo atakuwa owange nga mpa kimakyobola agambye ngabogambye nti owuwo aba tannatuuka alabika tannatuuka n'owo tannatuuka oba oyomba nnyo kubanga oli n'agenda n'ono n'agenda n'oli n'agenda anti siyomba tiimanyi nako jasiti omuntu anyiiga naye bwe mutuula ne mwongera agamba musoni naye abasajja bete ekigambo tebakimanyi ate ka abakazi tukimanyi anyway ennaku zina abasajja tebaawukana na kasente fe abakazi olina okuba nga oli mukozi nnyo oba nawe ogendayo n'ekigendererwa nti oyagala ssente no ogenda nakigendererwa kya mukwano kuba n'abasajja bagamba eyo nti abakyala tebakyayagala tebakyalina mukwano abakazi balina kati ekintu tukiteekewa wa tukiteeke sayidi ki abakazi balina omukwano era n'omusajja takuyamba ennaku zina ebintu obimanyi byakuyamba sijja mbeera nga nsula mu nju ya 400 nga tosobola kukwata yadde 300 omwezi okugimpa kyokka ng'ate ayagala omuwa amagulu bulungi nnyo n'afuna nti amaanyi agakuwa amagulu oba agakuwa omukwano nga tonyamba ngamda want to buy olugoye I'm going to take myself mu saloon nneekozesa olwala nenneegulira ebizibwe nensasule ne renti nga n'amagulu ogaagala kiba kibi nsobola kuwa magulu amazzi ne gajjaga bwogaagala era mulina kujja muno obutondo obwo obutondo kola byenjagala at least ku kiro okoleko koota nambe talina naye afaayo kitegeeza abasajja okufaayo kwamwe okutegeeza kinene nnyo gye tuli nnyo okufaayo tekitegeeza nti noolina sente nnyingi faayo n'akakatono kwolina okawa omuntu ogwokolaki gw'oyagala kati sawa zino obeerawo sawa zino obeera mpereere gy'obeera obeera wekka naye obadde olina gw'osuubira oli eyakuyiya eggulu ku makya leero jjo jjo kituufu nnyo ejjo yanjiye nnyo nnyo era kati simanyi oba ngenda kubeera nti anze simanyi nsonga ki ebyo tebabyogera ebisigala byawe oyinza okuba mumye akaboozi akaboozi waakagalira wenkamuweera nze ŋŋamba alaika alina girlfriend omupya omanyi bano abasajja bwe bakwana lwaki bakuzazzaako nnyo kimanyi enda kuwana akadagala ogende nako naawe ajja abeere ng'akunywererako alaika yafunye girlfriend omupya nga nvuga speedi g'omukadde oba babakusudde bagenda okukujjukira natuitula ekyo omukwano gwe watandika nagwo sigo speedi gye wajjirirako kati yakkira ddala si g'omanyi abakyala tutijja nnyo notokola kinondikola ne kaakati mbadde ntijja naye nga kiki simanyi ye yakuwadde ensonga ki senga toyinza beera namuntu wo ng'omumanyi nti nina omuntu wange olunaku ankubira 3 calls from okuba olina mulaba era n'omusajja akyusa omulaba abadde akuba essimu 2 atandika kkuba enu oluusi n'obutagikuba yesitadde titwayo mbizi twakoze eki naye nze maze like 2 weeks back nga alina ekirowoozo nga mulaba akyuse tacyako sinayomba naye sinamulaga mbeera yonna naye since morning tannakuba simu bw'aba takukubidde ggwe tomukubira
I tried ne texting and WhatsApp. It would take nare kao. Not a jidam. Baby morning. Baby how are you? Neveza kono take away chibozi nyimbe. So nda message nga munana. Ziku brutik. Nga ganyo kudam. Nga ganyo babanko weku WhatsApp. Ine yo mungalo busy. Nga kunyiga busy. Owa ine mirimu mingi nyo ya kuwasa ganyo. Mirimu mingi nchimanya abandi kuwasa ganyo. Na yo kusinzira nti omuntu obo mumanyi nchore manda abera busy. Chenkana wejiti. Oro kubiri abera kuwati. Weekend abera free. Nelo weekend. Chogamba mirimu chede data kweza kuwa mani papo wale. Nata kufisi za okande. Abasajja ndowooza muwulira. Namu abakyala. Tujja ne sipiidi nene nnyo. Naye ate ne tutuuka wakatikati awo ne tukendeera. Omusajja omala okwebaka ku muwala ng'omanya nti nno omutegedde buli kimu n'okola ki n'otambula n'ogenda. Ogenda tambula mpaka wa. Onoogenda olaba ono n'oli onootuusa wa. Jjukira gy'okoma okutambula gy'okoma n'okuliwa ssente. Mu kutambula temuli kwezimba. Oyonona buyononyi n'oleka tewali kizza magoba. Kuba ojasanga omuwala omwebakeko naye nga talina n'ekimu kyagenda kuzzaako. Ng'ate ono gw'olese waneno abadde ne plans nnyingi nnyo zategese okukola ki? Okukola naawe. Mwetaaga omusikyala akugattako naye ate naffe twetaaga abasajja bakola ki? Abatugattako. Bw'oba tongattako sirina kyenkola ki? Kyenkwetaaza. Kati bwe twogerera oli single. Wakati kati wendi. Ata lwaki wakati kati? Anti omuntu tetwayonge kote nze mbadde nsika mulaba nga atuuka nkola mpola. Tusobola okwogerako n'oyo omwami? Ne tumanya nsonga ki? Okusinziira embeera ze nga bwe nzimanyi. Ne tufunayo ka counseling ne muddiŋŋana. Naye nga ye owulira okyamwagala. Omwami mwetaagira mwagala. Omwagala. Nasinga okumanya embeera ze. Nkambwe nnyo. Omwami oyo gyali mufumbo. Si mufumbo kadamu yagenda. Yenoba. Kakati singa tuba tulinayo eyo aba tulaba omanyi nina abantu bangi abangoberera. Nina ab'e Uganda, nina ab'e America, wa. Mu nsi zonna zonna Europe wa mbalina bayitirivu. Omwami n'abeeraga senga oyo omuwala nze mpulira njagala muntu wakusetolinga naye oli lwedde osetolinga senga tali mukazi atayagala kusetolinga tali eyo kuba alwesa alotuka nga emyaka gyentuuse mbalina kompyuta olirawo oli mukyalaani okitegeera mba ndi lwedde okusetolinga as long as naye ali lwedde manya abasajja bano bo ebintu byabwe akikolayo omwaka gumu okuddako nadda muziri empeeraaddamuwera wazaalayo oko ku mwana nayo bebiga eno bebiga taata weyo oli gwe twasooka okwawukana naye oyenyini oyo gwe twasooka okwawukana naye twasooka okwawukana naye bbanga kinga mwawukanye myaka musanvu njagala mpeere ku bawala abali eyo amagezi abayingira omukwano n'abagulimu bye baba beegendereza biki bye baba batalina kukola omwana omuwala yenna amagezi gemuwa omusajja takulesaawo mulimu omwana omuwala yenna alina okuba ng'okola teri musajja agenda kwagala mukazi ennaku zino ebyatuuka nga tamugattako. Kituufu. Nyinza okuba nga sikuwa cash money naye nga advice gye nkuwa ekugattako. Ekugattako. Kitegeeza obwongo. Aha. Oyinza okuba nga tosobola kuŋŋamba nti baby you know what? Oyinamu ekkumi lintaasa naye ng'ate nze nkulaba oluusi onyigirizwa naye nga yawakansindikaka mobile money k'etaano. Bw'analaba erinnya mobile money yange amanyi erinnya lyereeta. Abawala abali eyo abatayagala kuwa baami baabwe ssente. Natamanya nti nno y'omusajja afuna obuzibu n'omuyambako. Nga wamusaba ssente alabanga ye oyinza bagamba ki? Si kirungi nnyo omuntu waba akubeererawo
bomla ngembere munyika atasobola chikwatuli koze omuntu obo mumanyi kwate mutale tano biteke kusimu ye ngambe bebe mubelele wokolum dije tano njikuwadde kumane yakuwa akuweze mvili akukulira engo yakujanya mambo right akulisa naye olwembeera wemutuuka neyekwata mu naye abasinga ewagamba nti nabasajja be balina okubeerawo mu buli kimu gwe omukazi tolina kubeerawo omukazi obeerawo obeerawo ekitonotono nga example gye nkuwadde nti omusajja ayinza obeera mubuzibu nga tasobola kugamba naate ng'omulaba waliwo ekimutwala kimutwalaganya so advice gye mpa abaana abawala ne bw'oba ofunye biliyoni yange olina omulimu w'obadde okola toguta take your time funa obudde bw'omulimu ofune n'obudde bw'omwami abamu olutandika okola naafuna akasente empisa zikyuka mpisa zikyuka ate abeera ku masimu tegeeza omuntu yatondebwa bwatyo naturally mpisa ziba zikyuse bukyusi alabanga oyitakyasubadde omufugadde omukkakkanya kyayogedde kiyinza oba kitukuba nina kapeemu gyemaanyi baali baavu ne bafuna ssente naye omwami kati kangambe yafukanga omukyala ewaka omukyala akola gwa kusulayinga mu mmotoka ate omwami ayagala nnyo omukyala kati omwami abeera ate n'anyumiza ku baneyiba munaye tebankola na kajuisi waka nti ate lwaki mbigula n'ebivunda so omulimu bw'oba asalawo okusetolinga omuntu okulesaawo omwami ebintu byompi olina okuba nga obibalansinga ng'omulimu ogwa obudde bwagwo n'omwami omuwa obudde bwe kale saawa zino olina omulimu ya kola okola kirungi bw'obeera okola tuyinza nnyo obubaka bwowadde bakyala banne abali eyo naddala abawala abali emyaka gyono kubanga emyaka gino mito gino emyaka mito okitegeera mito naye omuntu waba asobola okuvaamu ekigambo wekyotegeeza akoze eki akuza alabyeko byakoze eki byalabye ate abasajja batomeza abasajja batomeza omaze kyenkugamba weekuume yongole okwekuuma omusajja omutuufu gyali ajja obwa akolaki ajja okwagala mubeerewo muzaale abaana mulabe n'abaki n'abazzukulu bantu bangi nnyo abali eyo abafolowinga oli ayinza obeera eri ng'ayagala nga ggwe woolabika bane mukyala mulungi mulungi nyo nga okikulira mukyala mulungi ate omuntu alabyeko tabanga ate ono atannakola ki atannabako aba akyabuukabuuka bwaki okitegeera so yogerako n'abantu abantu abaana abawala mwenna bawereza obubaka buno obulwadde gyebuli obulwadde gyebuli ate buluma so mwekuume si buli akwana nti aba akwagala abamu abaayagala ennaku zino abaana balina engombo gye bakozesa nti tutagala kwozaamu booza oba kwetaasa naye ate nga ze n'ekigendererwa eky'obulwadde nga yamanya ekituufu kyali naye ng'ayagala kwolezamu ogwe naawe wakulekera ekyo so abaana abawala mu akikumetta akikulekere obulwadde gyebuli ate buluma kyeyinzaogamba abaana abawala bonna abali myaka gyange n'abatanatuukamu n'abansingako obulwadde gyebuli ate ababuli be buluma kati essaawa zino eno si basanyufu kitoofu nnyo bafuna ogwo omutima ne bagenda nga basaasaanya so bw'obeera n'omuntu kuba nnyo okulaba ng'otegeera sitetasi ye tomala gagenda nti olw'okuba tugenda kwambala obupiira n'obupiira babukubamu ebituli obumu tebuli ku mutindo tebukoze eki tebutuukiridde so kiri eri gwe okukuuma obulamu bwo n'omutima gwo gwe weekuume tweyanyiza nnyo okubeera ng'okkiriza okwogerako naffe weebale nnyo weebalire ddala senga mabirizi ndi mulaga okubirokozi nekyaki yakakande ng'ogenda okunsanga 0704737114 awo nno be bantu baffe abo bantu bangi nnyo abali eyo nga balina ebizibu ayita mu kino ayita mu kiri naye nga tamanyi kyakuzzaako okitegeera n'akola ekintu n'atomera wano n'atomera wali nga talina muntu akola ki amuwabula tobeera na bizibu kukujjula ku mutima tosula ng'okaaba teweetuga kiro tambula ojje onoonye abantu abasobola okukola ki okwogerako naawe osobole ate okurilakisinga mu mutima gwo
eyo si enkomerero manyi ojja funa omuntu omulala bw'ogenda obeera naye akwagale n'ebitagambika akwagale n'ebitagambika bagamba nti ennaku zikusooka ne zitakuva mabega okitegeera oyinza okubonaabona waleero mu myaka gireyo naye ate emyaka egijja ne weesimisa buli omu akola ki ayitawo mulaba okubiri opozineta kyakakade wendi mbagala nnyo mbeere bulungi.